من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد عباد الله فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة قال صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيث ما كنت وأتبع سيئة الحسنة تتموها وخالق الناس بخلق حسن اتندرزوا الله جل جلاله اتندرزوا الله رب العزة والجبروت ومتنزوا في الله ومتنزوا بتندبنا لا إله إلا هو تريو متنزي اتلك تند الله سبحانه وتعالى يبي النبي سينزوا يبي تري الله تبارك وتعالى بسينزوا مبوشام bisinziwa mbuli azamani, umutufu kusinza, umutunzi wa mazima, ya Allah tabaraka wa ta'ala, al-mudabbiru, umutusa chusa, uwembeira zevi tonde vyonna, Allahu subhanahu wa ta'ala, achusa chusa, ebitonde mumbeira, yeza ya gara tabaraka wa ta'ala, Allah ya salahu, awalamu mufini tubeira walamu, ila Allah ya salahu, bajurude muffe nabanga bajurude tabaraka wa taala Allah subhanahu wa taala rabbul izzati war jabarut yimulabirizi we bitonde bulichitonde mumbera zacho mchiri buvunanizwa wa Allah tabaraka wa taala Allah fi tabaraka wa taala runakurwa rero banja abaddu Allah bajurude nabagenda kusula wansi wattaka abalabazi kiboru nakuleguro abalabaka babikessa weno Nenga Allah gwa cha kuleseo Allah cha kulekedde chengere cho bulamu wallahi wesi myenyo okubanga Allah cha kuwaddo bulamu ochaina chance yongera ku birungi byokola ochaina chance yokwenenya abaddali ne zambi lyonna yogamba nti nja kwenenya nja kulongosa Allah cha kulekedde wo mwaganya atanna bakubancho sadaka Allah kulekedde wo mwaganya Solo kubera ngotola munsa oyo oyo masoga Allah subhanahu wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala baddu bajurude begomba bagamant ay Allah laula akhartani ila ajarin qarib ay Allah singonde sewa kasera katono fa asaddaqa Allah nange saddake ko wa akun minas salihin Allah mbere mu ababalongosa baganda bange Allah kubanga kuwaddo bulamu chengera chebalize Allah ngabanji Allah bajurude subhanahu wa ta'ala bategeddo bulungi bw'okubeera abalam ninga tebakyasobola kwongera ku byebakoze maso ga Allah muganda waffe wano w'omu Bengazi agenda okuziikibwa ebombo yakedde kumacha kugenda kuziika famire yabadde eri awo ng'amasimu gakomawo tigundi mumumanyi
musanga mchifowechit wallahi nga Allah mujuru demu accident Allah subhanahu wa ta'ala wabacha kuwa doburamu Allah mkozeso uburamu oburongo se abange tulongo seri Allah nga chance echari wo kubaka sera kona omukisogo Allah agenda kugugala abange tuenenyeri Allah ubangu obaddo wangala mburamu buno obwensi ng'ogatta ku Allah n'ebintu ebirala ng'okola shiriki kubanga ashiriku huwa a'azamu dhambun inda Allah shiriki lye zambi erisinga obunene maso ga Allah okumanyanga zambi dene Allah subhanahu wa ta'ala talisonyiwa omuddu yennasi ngafa nga teenenyeza maso ga Allah ate nga amazambi gonna agasigadde mazambi ga bwenzi mazambi ga buli azamani mazambi ga kujemera bazadde mazambi ga kutemula Allah agenda sonyiwa yennagwa n'abayagadde ate nga tabuuzibwa tabaraka wa ta'ala naye ku mushiriku Allah agamba sigenda mumusonyiwa baganda banga abasiraamu abalungi abakyali abalamu tulongoose eri Allah abasiraamu awulira mu kifuba kye ng'okyalimu ku mpeke y'obusiraamu ng'okakasa obusiraamu yeddiini yo abange shiriki tumuleke shiriki tumuleke omuntu wabanga ayingira mu busiraamu agamba ashhadu an la ilaha illallah nze kennyini nkakasa teriyo kisinziwa mu butuufu okujjako Allah ye kennyini nga yabyogera nga mu kigambo kyayogedde la ilaha aba ategeeza nti nafiyan nsanguddewo jamii byonna ma yu'badu min dunillah ibisinziwe bitali Allah subhanahu wa ta'ala amakulu omuntu oyo aba alayidde maso ga Allah sigenda kuddamu kusamira aba alayidde maso ga Allah sigenda kuddamu kumala balongo aba alayidde maso ga Allah sigenda kuddamu kuba bitabo kubanga abakubi b'ebitabo bakolagana ne shayatin nga bw'olaba abasawo ab'ekigando oba ab'ekinyolo bakolagana ne shayatin nga bayitira mu nnyimba zaazo ze zaabawa bayitira mu kuwemula bayitira mu saddaaka ez'enjawulo n'abakubi b'ebitabo bwe batye bakolagana n'amajinni ago nga bayitira mu buyimba bwe bayimba nago nga bayitira mu saddaaka ze bagakolera nga bayitira mu kutyoboola Qur'an mu kukakkanya Allah subhanahu wa ta'ala newe tubaganda banga abasiraamu ng'oyinamu ku mpeke y'obusiraamu okyasobola okugambako nti la ilaha illallah okyasobola okuyimirizaawo ku sala abange shiriki tumuleke Allah kuleke doburam olongoose eri Allah Allah yagamba alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yatonda obulamu Allah yatonda okufa nga lwaki Allah abikoze liyabluwakum agezeseffe abalamu olw'okufa kwabo babeera se ayyukum ahsanu amala Allah agamba nikumwe alongoosa emirimu gye owangadde ebbanga lyonna ng'oli mushiriku owangadde ebbanga lyonna ng'okuba bitabo owangadde ebbanga lyonna nga gwasiba abalongo owangadde ebbanga lyonna ng'oli musinza ntaana ebbanga lyonna ofuuwa mmindi ebbanga lyonna weeraguza ebbanga lyonna olina irizi Allah agamba nti kati ye munno mututte gw'obadde ng'obikola naye Yesu bayiriza aleme kufa musenga nawe olaba Allah agamba njagala ndabe oba nawe naalongoosa emirimu gyo omuddu n'agamba mbirabye samiitu mpulidde era mbirabye waswaitu n'embiganye nga Allah wanyumya kisa mu suratul baqara Allah anyumiza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam emboozi ya babanu Israel abatuukibwako mu mesaji ya Allah Nabbi Musa alayhi salatu wassalam n'abavunaana lwaki musinza akate ne mutasinza Allah ava okubasaza ennyanja nga mulaba n'abanywesa amazzi nga agajja mu jjinja libadde ekkalu nga mulaba ne musalawo musinza akate muleke Allah baamugamba samiina Musa tubiwulidde wa asaitu tubiganye
ni Allah yatuwe nsonga lwaki babigana wa ushiribu fi qulubihim al'ijl bali baamira akate mu mitima gyabwe nga ne woba nyigoddamu akateke kavayo nga baagala akato okusinga bwe baagala Allah omuddu abeera mu swala omuddu abeera mu dalusu omuddu asoma Quran n'alaba aya ezigaano gatta ku Allah n'agamba chonchi manyi ne atenze njagala kino n'alowooza agenda kukola obusiraamu ate nga bw'asamira bannange baganda bange abasiraamu mulijulira nti natuusa message ya Allah tosobola kukola busiraamu ng'osamira tosobola kukola busiraamu ng'ozina abalongo togenda kukola busiraamu ng'osinza entaana ng'olagula ng'okuba ebitabo kubanga kibaita okuba ebitabo tebaleeta mbooko ne bakuba omuddu aba n'amajinni goba mukasonda oba yagawanika mukamooli oba gali mukatambaala bw'atuuka okulagula ng'agayita nga gajja nga balagula ekyo Allah yakitugaana rabbul alamin haatha kufurun azim obukaafu bwennyini maaso ga Allah kati gwe ensobi gy'olina kulowooza nti oba Allah yagala oba tayagala biri ngenda kubikola ate nga ndi musiraamu abadan wallahi olimba toyinza gamba nti ogudde mu swimming pool n'ogamba kale yadde ngudde mu pool nenze ndi mukalu sakfirullah otobye Allah tabaraka wa ta'ala kasita omuntu abeera musiraamu olwaleero enkya n'agenda mu kusawula oba n'agenda mu kusawulwa oba n'atandika okutunda ebyawongo maliba ga nsolo nkambwe maliba nga ye asupplying amasabo aba amaze okuva mu busiraamu mva ku kigambo ekyo nga mbagamba b'ebitiibwa Allah yatulabula yagamba nti la ikraha fi ddiini eddiini ya Allah eno teriimu kaka bantu kubeera basiraamu kad tabayyana rusudu min alghayi obulungamu bwetadde ku butali bulungamu faman yakfuru bittaguuti yenna wakanya byonna ebisinzibwa nga si Allah wayuminu billah n'agamba okuva nolwaleero Allah katonda wange faqad istamsaka bil'ulwati lwuthqa aba yekutte ku ŋŋanga engumu bimaana oyo muntu ye musiraamu aba ayina la ilaha illa llah muhammadu rasulullah kati ge wamala okuwuliriza ebyo ebigambo n'ogamba nja kusamira ate nga bwe nsaala nze ndi musiraamu wallahi mba nkusaasira simanyi lwaki tugondera ebisigadde byonna netuzanyira mu ddiini ya Allah muntu wabanga saako sente ku simu aniga 6:85 oba 6:165 tayinza kunyiga 6:21 era bw'obinyiga esimu egamba sitegeera byoŋŋamba biki bino byonyiga wallahi n'eddiini bw'eri bw'onaakyamya kodizi ng'allah agamba byoŋŋamba sibitegeera n'agamba kukola kino Allah atwagala nga tuli basiraamu wallahi kino kyewuunyisa abasiraamu obadde okimanyi nti Allah tabaraka wa ta'ala ekyamutumisa okuva ku nabbi Nuhu alayhi salam paku mbaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali ensonga egi kugamba bantu ani ibudullah bane musinze Allah wajetanibu taghut muleke byonna ebisinzibwa nga si Allah okusaba emiti emikisa okusaba abasamiza emikisa ate nze neewuunya abasiraamu nofuna sente nga Allah azikuwadde mu kutoba oluusi olimye oluusi osuubudde oluusi osikidde kitaawo n'ofuna edduuka ng'otegedde gye livudde nti wallahi Allah mpadde buwi wabula ate omusamize n'akubaliramu awo nti mwana wange eno tawuni tesaaga olina okwebeereramu emmaali tebeereraawo kati n'oleeta ate shiriki ate akuuma ebyataakuwa mushiri kuyeewuunyisa lwaki akuuma byaffe nga talina bibye mushiri kuyeewuunyisa yegwaga ba pamiti nga tofunanga yiyo mane mubeere ne pamiti bajja kukwatira ku luguudo tiyafaana yeiye eriwa nti nange yange ekyannemye ate ogobe ku yange ng'eyiye kulemye kubanga bino mbibagamba abasiraamu abashiri kubawangaala bubi omuntu omushiri kwawangaala bubi n'omulaba oti mu feesi tonyigira jamani sukumanyi n'omulaba oti mu feesi baba ne feesi nga zirina ebizibu baalaze omusajja juuzi ku mawulire baasanze mu ssabu ly'obuwanga 20 bashiri kubatemu
Bata abantu, bata bangula mfumbo abantu, bata budde bikabi abantu, bafuda abantu bakasuran, musajja badenga kero kola kati akera kwera guza, bulikara la mbula mube nga abuka tishino, jajja chichino, ya bulichomu nago mshiri kwa abama nye chikutawanya, nenga tamani bitawanya bana be. Umusanga nga inaba na abona abalunji, nga bonaba midibo, inaba nenza abama nye, bonaba misomo jarema, mbade bitu agara monsi. Umwana wakulembere masomero mchala wabere asinge bei kucharo embaga zibera uwo gorabe embaga mmekezi ni makagaba shiriku kare katugama abo mkaraji zinimu embaga mmeka abana batu deba zara angabu miu nieta mamanya nyaba zara abange muetaga Allah Allah kureke dobu ram bono mbabi kakumizi indalo sigi no Allah gamanti mute oyo utege degwentu te Teresa gati ikati kati obuzibu seka temanyi buzibu byetu yitamu seka rubala atawanya buluwengo wetu muzeyi ngajja gotwazi kamimwanyi kitutoga mabadi mimwanyi bamulabye ngavayo uno si muzeyi yaze eno qarinu guno muzimu gugobe gobe kugende owangale ne mirembe buli muntu asinza Allah bane mirembe bichi Allah byakusabanga tatubisobola ahi bisi Allah biyagano kulianga obina ko bwetavu Allah mbulamu yatugana kulya bili haram halali na mutugana kumulya nga twasibye obango oli musala Allah kamasigadde onalya dia ni abantu abali ku shirik kano takalya kano takanywa tonsemberera tosaba change kubunkenke muganda we onandoga onantambulira baganda banga Allah bareke dobulam nofana kuchase sale jumeni nzo banga yesemba embulamu uwo فَعَلَيْكَ بِالتَّوْبَةِ مُنَّانْغِ وَيْنِنِي كُزَّامِدَ الشِّرِكِ كما الله سنوا وا أبانغو منتوا فانغا إنما زامبيا مان الله والله الله جندا مسنوا تايزا بانغا الله تريمبا ني الله جامبو مشرك سيجندا كوتا كادي بروبليم ايريوان مشرك وافا بايمام أبا سيجندا لبروما نو مغاليا مستوى يمير أفامونغا أشايا غيغا Gola wa ngabazi iso mshiri kwa olimbu sila ngana wa uguba. Neju kila jiba muweleza Allah. Rabbul Alamin ya ina checklisti ya sembayo. Neo sari raba sila monsiyo na ngobade mshiri ku. To ina karunji masoga Allah. Chino chene sembayo kwa mshiri ku. Allah yugire chigambo chizi towa. Ya gamanti ya ayyuhaladzina amanu innamal mshirikuna najasi. Allahu akbar abange mwabakiriza amazima dalo mushiriku kanchirete nga wishi direct translation innamal mushirikuna najas kale jawoja osewogi mazima dalo mushiriku najis bigambo bya Allah tabaraka wa taala abeta mwa tabagala Allah umushiriku ne wawayo muzikicho gutemyango opportunity bank Allah gamba sagala sagara example nyangu ye musajja kwagalira omukazi wallahi ne wa kutonere kibanja katikanbere mu poloti sagara anjota njoga byonna bikole ne tanjoga ndeke Allah yakbe example ku musajja kwagalira omuchara ngabo tayagala birungi bivajali Allah tayagala mushiriku mukolera kantu konna Allah yamugoba mukusasira kwe kutusanga maze kwenenya bwafanga tenenyeza Allah ya mulagani so muri ogoru berera Allah ya gamba dajjalla jalalu ulaika hum sharrul bariya sina chitonde tv kwenkana nkana mushiriku astaghfirullah saballa tuwe tauba ngata tunaba kuvambula mbono bwensi abaddu banji tuina ebintu mbitanda tubina muchiwato babi tusala kumitwe echebei wanongo chali mulamu yogera no mulezi we bitonde Allah munange nongoseza sijadda mukusamira ne wankubaddenga ababitamwa babitamwa mu bitamwa kasira kajja kasa tugenda kudda wa Allah Allah alira mulani ali kumazima ani ali kubulimba saballah jalla jalaluhu asibengera ne mirembe ku mukama afa nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Allah yamutuma jetuli ngabashiora ni wanadhira yamutuma Allah nga musanyusa ya mutuma Allah nga mutisa muti enamu gondera sallallahu alaihi wasallama aba gondede Allah ato muti enamu jemera alayhi salatu wassalam aba jemede Allah tabaraka wa taala
omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omulimu omukulu gwe yajja okukola yajja agamba abantu nti muve ku byonna byemusinze ebitali Allah musinze Allah. Wallahi kyewuunyisa, yakyogerera mu basajja Abawarabu emyaka 13 nga bagamba ekigambo eki bwe basinkana, bannange muve ku shirik nasoma aya, muve ku shirik nasoma aya. Olwaleero tukyogerere jumezi nogantiseka tolina topiki ndala jaweze 13 ejuma bbiri gwe mwaka mulamba 13 nga Abawarabu bakeera kumacawa mu maaso ge ya Rasulallah n'abasomesa n'abasomesa myaka 14 bonna bali kukigambo la ilaha illallah. Gwe gwali omulimu gw'omunene era yenna amugoberera kyoba osooka omugobererako. Osiraamu bangi mwabye ennyimbe nga mwekwasa obuwangwa fukati feseka katyogamba eddiini yajja kutuggyako obuwangwa, obuwangwa bwonna nga bukontana n'eddiini, eddiini yajjako bujjawo oba oyagala oba toyagala. Ate si byampaka, teri buwanga gye bugenda kujja mu maka g'abantu bumenye amasabo gaabwe, bubajje ku nnyimbe zaabwe, bubajje kwalula abalongo, bubajje kukweka obulira, bubajje kusinza entaana, bubajje kukuba ebitabo haramun. Wabula bugenda kwogera n'abasiraamu bannannyini ebintu ebyo, wabeera bakkiriza obusiraamu babiggyewo, wabeera tebabukkiriza then basigale ku bintu byabwe. Eno saidi tebaliiyo, si basiraamu maaso ga Allah. Gwe mulimu gwe yajja nagwo omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kutukuza abantu, kubajja ku shirik, kubazza ku tawhidi. Yenna agamba nti ayagala omubaka muhibbiina, yenna ayagala omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ekimuvunaanyizibwako okusookera ddala yetukuzeko shirik, yeggyeko shirik. Omusiraamu tabeera mushiriku, teriyo muntu nga musiraamu ate nga mushiriku. Nga bw'olaba gavumenti bwekuwa omulimu mu gavumenti, katugambe nti oli head teacher government school, tebakukkiriza kubaako na lesson mu private school, era nebakumanya bakusazaamu. Tosobola kubeera ng'osavinga mu busiraamu ng'osavinga ne mu busamize. Saba Allah jalla jalaluhu atuwogoberera omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baganda banga abasiraamu abebitiibwa, yatugamba Allah jalla jalaluhu mu Qur'anul Karim nga atusiigira ekifaananyi ku bulamu buno obw'ensi obutumenya, nosanga omuntu nga agenze ku buli musamize asobole okufuna obulamu buno obw'ensi. Nabe nalabe nga bagenze ew'omusawo omusoga, yadde yeesibye ensimbi ensoga nga zikkiridde ne mu bulago bweziti, mukyala mukadde ng'akutte ettampeko y'amazzi anywamu mazzi gali n'afujjira bano abalwadde, n'anywamu mazzi n'abafujjira abalwadde. Omushiriku wallahi Allah yamutenda n'ebintu ebya wansi, mushiriku abeera wa wansi nnyo nnyo. Laba ogenda ku musawo mukyafu muzibu, n'akwata amalusu g'amakyafu n'akufujjira, oyagala baraka wallahi n'omubaka tiyakikola ku basiraamu sallallahu alaihi wasallama. Nalabako omulokole pasita ng'akutta endiga ze besimye n'ekigambo ndiga, nenze sinza kikiza kukimpita, endiga y'ensolo ekyasinze okuba siro mukutegeera. Niyakwata endiga n'akwata ekigere n'alinnya ku mutwe, ne bayiwako amazzi nga babanaabirako, abanaabirako mikisa, nga ne nabbi Isa gwe bagamba gwe bagoberera sallallahu alaihi wasallama teyanaabira ku basahaba be, yaddobba naabira mu ngalo. Nabbi salama yakwatanga n'ekyombo n'afukirira engalo z'abasahaba nga banaaba, yalinga aweereza abantu mu maka ge, yali yeetwala nti wa wansi yaddenga munene kubanga ye second mu bitiibwa bwe tuva ku Allah, ye namba bbiri omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yayina amaaso ng'alaba mu maaso, yabagamba basahaba nze n'emabega mba ndabayo, nga bwe mulaba mu maaso bwe ndaba n'emabega. Tiyagamba ku basahaba nti mujje wano mbasabire, mujje mbawe dduwe eyongeza sente, yabagamba nga mwogere ne Allah, mwogere ne Allah. Naye abaddu bagenze ew'omusawo omusoga, yeesibye ensimbi ensoga n'anywanga amazzi, wabafujjira amalusu, webeebaza webeebaza bwe bajja mu mizikiti, netubagamba nti bannanga omushiriku nedda, shiriki mubi, atuvuma atukakkanya. Oba n'ogenda ku musawo n'akufujjira amalusu kati nze kukakkanya, nakufujjira amalusu kubanga biri mu byagala, mwena amalusu wegazitowa newe gabeera gago ne gasimatuka ne gago wansi ku mmeeza, toyinza gaza mu kamwa. Nera bwe mushiriku wako nakufujjira, Allah yatufuula babbeeyi
fune tuwefula ba wansi. Buyamazo bafujira na kwasa tata wabano abaze kumusawo nina kwata tampeko na nanywa wabafujira wabafujira na ganti bazukuru mugende mukore mugende mufune ne bagama yejjaja tufune sente nyingi yejjaja tufune na kumotoka yejjaja ngechibatawanya hadhihi alhayatu dunya bulambu no wensi abantu bayina masabo bulambu no wensi abantu battabannaabwe bulambu no wensi omukyala wano ekaini yatabawe yali alowooza nti abaguze poloti bazze ne baleeta ssente bambi baali tebazze ku olwo yali akoze programu n'abatemu baawe nattibwa okeera ku makya famire egamba naye nedda ono baamusenga gw'olazeewa bagenda omunyiga ku polisi naga nti afande bansonyiwe ekituufu kale nali mmanyi yatunze poloti wallahi ng'omukyala yasseba byembagambo bya myezi ng'ebiri egiyise wane kaini omukyala yassebbaawe ayagala bulamu buno obwensi abantu bangi abaali mbatunze ddiini ne bagigula omuwendo omutono tebaagala bulamu buno obwensi nalabye abo walimu astaghfirullah kuliko neyali agala ofuuka mufuti wa Uganda owokusatu nga bali ku mulambo gw'omugenzi Tamale bawanise emikono bamusabira mufuti eri agala obeera mufuti nga waddamu nti amiina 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 bwebabuuzizza waliwo sheikh yatunuzza omudumu mubalimu abo n'abagamba lwaki olina kati nedda tyabadde dduwa nabadde just neetaasa nga bannonze nina okubuzaabuza dunia oyagala bakuwetsibwa mu nsi wano ate maaso ga Allah ate abasiraamu boosiriwazza bwewonseza nti omusabidde batandika kikola nga beekwasa ggwe ate ogamba nali sikoze ku lwaki bulamu bwansi bimeka bye tukoze tufune edduniya eno bameka abaana abasse bakadde baabwe muganda wangandaze vidiyo mukyala atemye baawe n'amutemako okugulu kuno na kuno najja ku polisi nannyonnyola n'agamba nsaategedde twabadde mu nju babiri naye saategedde ngeri gye bamutemyeko maguru ge omwami n'agamba nedda ggwe kenyini nakulabye ngwantemye naga sinnakutemako bulamu buno obwensi akhiri kalimu buno bwebutumenya buno yagamba Allah subhanahu wataala rabbul alamin mu Qur'an al-Karim mu suratu Yunus yagamba nti audhu billahi minashaitani rajim innama mathalu lhayati dduniya mazima ddala obulamu buno obwensi kama in anzalnahu min assama bufaanagana ng'amazzi agassibwa okuva mu ggulu fakhtarata bihi nabaatu lardi ne geetabula n'ebimera by'ensi eno mima yakulu nnaasu wal an'aamu mu ebyo bye balya abantu n'ebisolo bye birya hatta idha akhadhat l ardu zukhulufaha wazayyanat okutuusa ettaka lino we lifuna ebimera byalyo nga birabika bulungi n'okubeera nga liwundiddwa bulungi oba nga biwundiddwa bulungi wadhanna ahluha annahum qadiruuna alayha ne balowooza bannannyini ttaka eryo oba ensi eyo okumeza ebimera ebirungi nti balina obuyinza ku yo kati wano wange kensimbye luno olusuku kati nina wali ekyemmanga ennyaanya bweziti muwogo wange yiika bbiri akati ekyemmere nkimaze oyina kati annahum qadiruuna alayha nga balowooza aa kati ekyo nkimaze ekyemmere nakiggala Allah agamba subhanahu wataala bamala okwewaga bamala okweraba nti balina amaanyi ataaha amuruna emmere eyo oba ennimiro zaabwe ne zijjulwa ekiragiro kya Allah lairan ekiro au naharan oba emisana fajaalnaha hasiidan ne tubifuula ebisosonko ka anlam taghna bil amsi ng'eringa etaabaddeko nnimiro enyirira olunaku lw'eggulo kadhalika nufassiru l ayaati liqaumi yatafakkaruun Allah agamba nti bwe tutyo bwe tukubira bwe tugaziya ebyokulabirako byaffe eri abantu abafumintiriza bannange Allah yatonda edduniya eno bw'aba agitunnyonnyola ffe bwe yagikwasa Allah agambe efaanagana ng'ekira ky'enkuba bwe kitonnya ettaka ne linyirira ebimera ne bisituka wansi ne wagonda nnyini ttaka n'agamba nti wano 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 wamere mwanyi wano ekitooke kino egyo myaka kumi nga ndyako ebyo aba ali awo ng'akawuka kazze mu nnimiro kataabala n'ebiwotokera kimu ku kimu aba ali awo ng'omusana guru
ulumbye nimiro tata manyirawo nimiro nekala nesanawo nebukera kumachanga uyagamba ange nimiro ye ngalaba rusalu ngalala nimira disanyizawo bameka abadde mbula mbuno obwensi ngatula banga beyagala moto kabavuga zamani baina abana eno neno famira ziba manye gwanga libategera nebukera kumacha ngabiri ebyali bibeyagaza nga Allah bisanyaraza nga bijjewo olusi boke nyini ya Allah bajjewo munonyereza ku bantu bo mumanye muwangala nabo waliwo abalike byokulabirako gye muli nga bali batiba nga bali bamanyi bali wansi wattaka olwaleero omulala wa amanyi nga abaana bali bamuwadde amaanyi bamuwa akasente bamulabirira omwana ateekamu sente n'afa ono n'atandika okukonziba n'awotoka n'atandika okuwotokera mu nnyumba ye bamugamba haji temmotoka munnange nayinange mmotoka yange nga bagitwala ente zange nga zaggwawo n'abeera mu bulamu ng'alinga si yoli Allah kyagamba mulabire ku bantu abo mutegeere nti eno ensi batawanyiza bwereere aqulu qawli hadha فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو التواب الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله Salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amma baad bagana banga bebitibwa Allah tabaarak wa ta'ala mumufunze beratu nyonyola kulambu no wensi musuratul hadid aya makumi abiri yagamba rabbul alamin i'lamu banange muchimanye annamal hayatu dunya la'ibun mazima darabulambu no wensi muzanyo walahun na kwega yaza wazinatun na biyakwe wunda watafakhalu bainakum ilana kubeda nga muvu ganya wakati wamwe watakathurun fil amwali wal awlad na kubeda nga muno nyanyasi nga mumu abana nyanyasi nga mumu sente kamathali ghaithin ajabal kufar chifanaga na konge nkuba weyagaza abalimi nabatuhu abalimi ubala ubeyagala ngebime enkuba etonye kubimera byabwe ne baberanga thumma yahiju baba lyawe bimere badde binyirira nga bikuze ne bitandika okwengera fatarahu musfarran ne biberanga bitadde ko kakala akayero thumma yakunu hutaman wa fil akhirati adhabun shadid ne bifuka ebisusunku nimiro ne sanawo ate kunakula enkomerero baina akabonendeza agaluma wa maghafiratu minallahi wa ridwan era baina okusonyibwa eri Allah eri aba abalongosa n'omukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur nagama Allah nti sibula mbu n'obwensi okujjako okweyagala okwakaseera katonotono baganda banga abasiraamu mbakubirizanga nange nekubiriza twejjemu okuwankira wankira obulamu buno obwensi ntegeeza muharamu ate tubeere n'okwebaza mu bulamu buno obwensi Allah kyakuwadde kyoyina muhalaali kigenda kufuula omulungi mubawangalira ku nsi kuno nga toyonoona mu maaso ga Allah omubaka nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalaamu yagamba tiqad aflaha man aslama warizqu kifafan yesimye oyo nasiramuka naava mu shiriki naava mu bukafu naava mu bunanfuusi nafuuka omusiraamu ate naabanga riziki gyalina nga sente zaalina emmotoka zaalina nga zimumala bumazi nga siza kumulabankanya kuva ku Allah subhanahu wataala kubanga bangi Allah bawadde amalimira amanene gabeera biza okusaala ejjuma tebakyasaala jamaa bangi Allah bawadde agazimba aganene gabeera biza okusinza Allah buli ssaawa aba atetenkanya nawali njagalawo kalina nawali kalina bangi Allah bawadde maali nyingi bajja abaana mu masomero g'obusiraamu nga bagamba tegalina standardi ne bagenda ku masomero ag'emmiliyoni ttaano ttaamu miliyoni kumi nabbiri ttaamu mwana wange asomere mu Oxford University naye nga taliyo ddiini kulwaki Allah amuwadde maali nga nyingi yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti wa qana'ahu llahu bima
ataho atena abanga Allah muwo kumatira necho Allah chamuwadde abanga abasilamu abalunji obulamu buno obeswe tuwangalira mbu akaseera katono esawa yonna tugenda kudderi Allah subhanahu wa ta'ala naye omuwanguzi mbulamu buno obwensi yoyo abubaddemu ng'akimanya akaseera konna agenda buvaamu n'alongoosa eri Allah n'atakola bikolobero olw'okubeera ku nsi kuno kubanga tugenda gibeeramu akaseera katini abasajja basango mbaka Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam nga yeebase mu muzikiti bwe yazuukuka ekiwempe nga kimukutte ku ttama kyemaakinze ku ttama lye ngati ya rasulallah tukkirize tukolere piro onaabozza okwebakanko mu muzikiti gwo guno weebakengako oleme kubeera mu mbeera eyo oli wakitiibwa n'abagamba nti maali wali duniya nzaani n'ensi eno lwaki seebaka ku kiwempe n'agamba eno ensi gye mulaba mugiraba kifaanaganako nga raakibun omuntu eyeebagadde ali ku ŋŋamiya ye waatuuka mu kaseera ng'omusana mungi neyeogoma mukasiikirize omusana yegukendera n'asimbula n'agenda n'agamba akadde k'omaze mukasiikirize bwe bulamu buno obw'ensi abanga abasiraamu togenda bbeera wano bbanga lyonna kaseera konna ogenda kuvaawo wallahi edduniya wootaagireke yo ennyini yakuleka dda ogobangobe Allah waataakulemesa edduniya lwa myaka mingi Allah agenda gikulemesa olw'obwavu Allah agenda gikulemesa olw'okufa fainali ogenda kudda eri Allah ate ng'ewa Allah y'eri obulamu obw'amazima sawa Allah jalla jalaluhu rabbul alamin atukendeza okuwankira wankira edduniya ateke mbadda abawankira wankira akhira sawa Allah tujjem byonna bye tukolanga byakulongoosa eri edduniya nga byonoona enkomerero sawa Allah tukozesa byonna bye tuleka nga ku dduniya byonoonye naye nga ate ku akhira tufunye obulungi maaso ga Allah tusinkane Allah nga tuli mbaddu Allah be yasiima rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasana waqina adhaba nnar ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأصحاب رسول الله أجمعين أقم الصلاة